صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulabi waffe omulungi wa GTV nkwaniriza ku programu yaffe abavubuka n'obusiraamu. Programu yaffe eno ngaffe abavubuka tulina bingi ebyokuyigamu, tulina bingi ebyokutegeereramu n'okujjukiriramu ebyo biki bye tuvunaanyizibwako okukola ku dduniya kuno ate era n'olunaku lw'enkomerero tubeere successful mu lwo. Programu yaffe omuvubuka n'obusiraamu ebeerawo okuva ssaawa 10 okutuuka ku ssaawa 11 buli lunaku olw'Emmande okutuusa ku lunaku olw'Okutaano. Njagala okwebaza mwenna abafuuse aboolulanga balaba programu eno. We njagala okusabira abo bonna abo Allah bwe yasitulamu mu madaala n'abo abalina kyebasobola okubeera nga bawagira programu zaffe zino eza GTV. Programu zaffe eza GTV ogenda ziwagira otya? Tetugenda kuwanika mikono nakuba nduulu nakuba mulanga nti abaffe kyekyo GTV egenda maaso. Wabula tusaba mu byensimbi mubeere nga mutuwagira mu mbeera eyo, ate programu zaffe zibeere nga zeeyongeramu amaanyi. Mu byo mulimu ki? Mulimu okusobola okujja n'osponsoring ezimu ku programu zaffe ziriko, ate era osobola okujja n'ogamba nti anzi kampereze kano kanaabayamba okubeera nga mutambuza emirimu. Otya? Ku screen oba otunudde waliwo enamba ayina essimu wenna z'osobola okunyigamu ng'onyiga star 185 star 9#. Omu Lungereza agamba star 185 star 9#. Bajja kutwala wali merchant ID otekemu 11 93 993 oba ow'Olunyanyimba agamba ow'Oluganda 11 11 93 993. Olwo nno ojja kuba ogenda wooteeramu ssente ogende era wooteeramu ne pin code. Tujja kuba nga olaba waliwo Bilali television. Obuyambi obwo bujja kuba butuuka biidhnillah. Temukoowa kubanga bye muteekayo okwogera programu zaffe zino eza ddaawa ate era zempeera z'olina. Oba oliawo gwe kalabanga akatono naye bw'onooba nga Allah akutte mu bulamu obulala ojja kubeera ng'olaba ekiri waffe kyewakolerera nga tokikkiriza. Tusaba muveeyo mwenna gye muli banna bizinensi nammwe batali banna bizinensi naye nga Allah yabawa mubeere nga muwagira programu zaffe eza GTV mu mbeera eyo. Then bwe tumala tuzzeeko okulaba n'okwowola bannaffe babeere nga bekkaanya programu zaffe eza GTV. Nkwaniriza mu programu omuvubuka n'obusiraamu amanya n'eddoboozi biva eri Omar Senkai nga bulijjo wano ku programu yaffe. Sitera kubeera nzekka, ntera okubeera ne Sheikh, naye era olwaleero nkomyewo ne Sheikh Omar Badru Kalyango ow'erinnya Babamarayini batuuse okubeera nga baweereza. Sheikh, nsaba obuuzeeko ku balabi baffe abakumanyi bakumanyi naye babuuzeeko bakulabeko nga bwoli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Abatulaba balungi n'abatuwuliriza nga mwine emirimu gyamwe gye mukola ku mukutu ssaabagagavu ogwa GTV. Kkiriza tukwatagane bulungi ti guno omukutu ssaabagagavu ge mazima amatuufu tojja kugusangako bya buseegu
ojja gusangako ebintu ebizimba okuzimba okwa buli kika. Tubalamusizzaako abatulaba abalungi, katubasaasire baganda baffe bannyinaffe abasanze okusoomooza okubadde okunene ennyo mu bulamu no Allah bwakyatuwadde ya Rabbi. Bafiiriddwako abantu baabwe abalwadde, tetwevuma ebyo bigezo Allah byabatuleetedde oba tudde buzzi eri Allah subhanahu wa ta'ala bijja kubanga biggwawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nga bulijjo Sheikh wemulaba nkakasa mwina bemujjukirako abazze basoma naffe, mwina bemujjukira ku byaza tusomesa. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala yongere mutukuumira n'okubeera nga amwongera mu ebyo by'alina. Amin. Asobole okubeera nga atutuukako kubanga naye ataddeko ettofaali mu programu zaffe za GTV kuba okujja n'abeera nga akkiriza okubeera nga gye twejjukanye. Tusaba Allah amusasulemu ekisinga okubeera ekirungi. Allahumma amin. Anga bulijjo tuba tuzze wano ng'abavubuka twagala kumanya omuvubuka n'obusiraamu, abavubuka n'obusiraamu tutambudde tutya ffe abavubuka. Wali ebyobuvubuka ndowooza tubikolera kuno ku nsi, ate obusiraamu bwaffe tubukolera wano ne ku akhira. Ndowooza bwe kitwe kitambula kubanga tumanyi katubalansinze tutya obulamu bwaffe obwa wano n'obwakhira. Eduniya seeka tuteekeddwa gyenyumirwa kyemmanyi, tetegesi nti tulina kubeera nga tukolera akhira. Eduniya Allah agituwa nga yafeera neera nga tulina engeri gyetusobola okubeera nga tuginyumirwa. Inshallah saba Allah tulemu obulungi. Naye bulijjo nga bwe tuli nti ffe tuzze twogera ku mulamwa gwaffe ogw'amazima mufe abavubuka. Ffe abavubuka naba n'amazima tukuleetinga abantu okubeera nga batwesiga, tukuleetingawo n'omugijjo ogutulaba omuto gulaba bye tukola. Kubanga ebiseera ebisinga bwe tuba nga tukula ogamba we nali omuto nalaba taata wange yakola kino, okubisaamu ekifaananyi. Taata namulaba nga akola bw'ati, nange nga naawe olaba nti kyali kyali kituufu nga olaba osobola okukikola. Nze ndowooza naffe abavubuka tusobola okubeeramu eyo embeera nayo kituufu. Twongere okulaba ku mazima gaffe gano biidhnillah. Tulina hadithi yaffe gye twali tulaba ku mulundi gundi twagimaliriza. Tusaba n'olwayo tubyeko bye tujjukanya oba oli ebinaagatta ettofaali omuvubuka akuuma amazima agakulemberamu buli kimu, agakulemberamu bye twogera, amazima agakulembera mu bye tukola. Kubanga puroguramu yaffe twagamba tuwanga tutya n'obusiraamu bwaffe mu kutambula, mu kukola, mu ssanyu nate ne mu nnaku. Mwonna nga obusiraamu bw'osigadde otambula naba naate nga n'edduniya okola ki? Ogirina. Kubanga edduniya yaffe si kyateeka nti tulina kuloza ku byakhira byokka. Mungu yatuleeta yandibeera tuteekayo mu jjana tusigalayo. Naye sheke tutandikirawo sigolyawo. Saba Allah akkirize wabeewo kye tugatta omuntu alaba TV saawe. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatu rabbihi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa man sanna bi sunnatihi wa man ihtada bi hadihi ila yawm naqumu amama rabbil 'izza wal jabarut. Ummat al-Islam, omusomo gwaffe abazze batugoberera ekituufu ng'omwanjuzi wa puroguramu eno, tusaba Allah mwemu obulungi olw'enteekateeka ennungi n'okwongera okwebaliza ddala Samahatul Mufti wa Uganda eno. Tusaba Allah amusasule mu bulungi bwereere. Ekyo kyokka kye yakola okubanga osobola okugenda ku mayengo ga televisioni. Subhanallah, kinene nnyo. Nokuba nti TV y'obusiraamu agenda n'enyigitivi. Tusaba Allah muweemu obulungi. Amiin ya Rabbi. Akimubalire. Allah akimubaleko. Kinene nnyo Sheikh. Omanyite okulowooza ku bigenda mu maaso eri eddiini yo tekyetaaga kutuulaawo n'osibya lunaku katono nnyo. Katono.
era nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bulumu yasanga basahaba batudde n'ababuuza nti maadha tatafakkaruna mulowooza ku kiki mulowooza ku sawe abalina batudde namugamba nti natafakkaru billah tulowooza ku Allah waffe nabbi sallallahu alaihi wasallam ati nedda temulowooza ku Allah la tatafakkaru billah temulowooza ku Allah tafakkaru fi khalqillah tafakkaru fi khalqillah ke kaseera mutandike kulowooza ku ebyo Allah byeyatonda olwaleero tunuulira olabe samahatul mufti Sheikh Shabani Mubajji byasobodde ezimu ku achievements zatusobodde okukola kino kinene nnyo eri gwatulaba atuuze omulungi kirowoozeeko era kikulu nnyo yensonga kyolaba nga tusaba Allah mwemu obulungi ne banne byasobola okukwatagana nabo okuteekawo omulamwa guno tusaba Allah akkirize kakati shekhe tetulinaawo wetuyinza kulekera busiraamu tetulina twayogera tuzze tugera mu programu zaffe ezikulembedde lya ng'olya busiraamu Aisha radhiyallahu anha byatuwulira ku nabbi sallallahu alaihi wasallam yalyanga yagamba nti kana nabbi sallallahu alaihi wasallam yaakulu ta'am kana nabbi sallallahu alaihi wasallam yaakulu bi thalathi aswabi'ahu olaba obusiraamu tetulina wetubulekera ntandise nga tuga nti tambula nabo wadde mu kulya النبي صلى الله عليه وسلم عائشة قامت عائشة رضي الله عنها قامت كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل بثلاث أصابع نبي بيابان قال يا لي سان انغالو زمكا سنغالو ساتو enga so kitegeeza zezino satu zino ngoli mereseka bwati nakwata bwati yalyanga kyekyo yalyanga mberenge yalyanga ekyokulya emmere okitegedde engalo satu beyabanga amaliriza okulya emmere gyamaze okulya nagamba nti laiqa nazigira ati nazikombako bwati ngaleza kitegeeza busiraamu so si kukwata kibatu noyola buyozi buli nokasukayo kiki tunonyamu nti obusiraamu eyo system manhaji eyo Allah gye yatuleeterako wa idh akhadha rabbuka min bani adama ala zuhurihim okuva Allah yatujja ku mugongo gwa kitaffe Adamu alayhi salam paka tuliyingira kaburi nga tuli ku busiraamu mukulya nga batuchogeddeko tulabaga maswahaba Ibn Abbas omukyala yita mama wa Ibn Abbas amutanga kana kato nakita maaso ga mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka Allah gati omwana ono mbadde nsaba obe naye akule naawe nabbi n'abaana otundo omwana Ibn Abbas emmere ne bayita emmere nabbi agenda okulaba nga omwana endya gyali ontegedde ngalabe avaabira buki avaabira buvaabizi bwako ontegedde jatumayo tugende nabbi namu ati namugamba nti muvubuka kul biyaminika bubanga oli aliisa omukono gwo ogwa right ontegedde gwe gwaddyo wakul mimma yalika ate bwobanga olya elya ekyo ekikulya okumpi tonooza kiriddawa kiri eriwala good enough waliwo omulala ayinza okujja okwegattako era nga wala muhadisi nabbi yagamba saa sallam nti taamu wahid yakfi taamu ithnaini wa taamu ithnaini yakfi taamu thalatha emmere ey'omuntu omu bwati emala babiri n'eyababiri emala basatu kati oyinza okubanga gwe nookyalya n'obaawo omulala nga naye mwetaavu ng'alina kulya ku eno kyokka nga bagikuttekuttemu dda aba akyalidde aba tajja kulya kati ezo zonna mpisa ontegedde kitegeeza nti obusiraamu tulina okubutambula nabo imma mu kulya kuba kwebaka ontegedde twebake nga yembeera gyetukola tutya gyetwebakira ontegedde mu kwebaka kukka nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba mukyalo we Aisha radhiyallahu anha yabuga nti ya
binta Abubakar wange gwe muwala wa Abubakar sezaala w'emboga wa Ummen radiyallahu anhu wa ardu anhu yamugamba nti togezangako ne weebaka okujjako ng'omaze okukola ebintu bino teweebakanga okujja ng'okoze ebintu bino. Aisha n'awuliriza bbaawe biki byagenda omugamba namwe kisooka teweebakanga okujjako malanga kakasa ng'osomya Qur'ani yonna n'ogimalako kimu. Aisha awuliriza bamala omugamba ekyo n'amugamba ekyokubiri teweebakanga okujjako omalanga kakasa ng'ogenze n'okola hijja wal umra. Naam. Ekyokusatu namwe teweebakanga okujjako kakasa ng'omaze okusasula buli yenna akubanja. Allahu akbar. N'amugamba ekyokuna teweebakanga okujjako omalanga kukakasa ng'osabidde ku ba ambiyaullahi wal mursalin bannabbi ba Allah n'ababaka ba Allah bonna. Nabbi bamala omugamba ebigambo ebyo bina sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kyava asituka nadda wali fasalla rak'atayn takhfifa n'asalayo era akammeka era kabbiri mu bwangu obw'ekitalo agenda ogata assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah atunula mukyala we Allah nga Aisha anyize munyivu byansusso nabbi namugamba ati gwe ma aswabaka ya binta Abubakar obadde kyati gwe muwala wa Abubakar obadde kiki kibuzibu kibofunye namate nziri ongambye sibitegedde namugamba ati ongambye nabbi namugamba ati kiki byanga ebizibu namate gwe ongamba otya mu kiro nsomemu Qur'ani namba ku bunene bwagira Qur'ani hal hadha yumkin kisoboka ekyo hadithi egamba nti fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadhahara nawajizaihi nabbi naseka namwenya amagego gano amanyo gano amagego gano negalabika namugati owange Aisha ekyo si kyembadde ntegeeza badde siga ndisoma Qur'ani yonna ogikola otya twogera ku busiraamu titulina wetubulekera twogedde wali mu kusooka nti kulya tutamwa nabo nitwogera mu kwebaka tutamwe naki namugamba si kyembadde ntegeeza nekyembadde ntegeeza man qaraa suratu al-ikhlas bimaana قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد muntu agisoma ng'agenda okwebaka emirundi eki esatu abanga awandiikibwako nti asome Qur'ani namba naga Aisha nadde engulu nomati nalaba nga byanguyemu nga byanguye naye wali adala bizibu atulaba omulungi obusiraamu si ddiini ekalubiriza abantu kyovala nti ye manhaji ye system Allah gye yatuwa tutambulireko abasinga obungi balabanga obusiraamu bukalubiriza nedda tebukalubiriza ate bwe businga okwanguyiriza inna hatha dini yusra eddiini yaffe y'obusiraamu ddiini ya bwangu omuntu ateeka obukalu mu ddiini y'obusiraamu eno ghalabahu la budda kkiriza bagana mulina kukuwangula bo bokka ne kukuwangula kubanga gwe weekalubiriza ate Allah watateeka kukolobya ate gwe noteeka kukola ki. Aisha n'amanya ti okumalako Qur'ani nina kusoma ekyo kul huwa Allahu ate nga nekirimu amakulu amanene amanene kubanga ye ssuula yokka al-Ikhlas ye ssuula yokka mu ssuula 14 mujuzo amakumi asatu yesula yokka emu yokka erimu kumanya ga Allah erinnya kakali erinnya ki aswamadu bisanga musula yokka tojja disanga musula nki diriya eyina ebigambo byayo tojja kugera ku basiki sigwe mulama agafugolwayo ekyo buli namugamba nti ate kiri ekyo geno kola umura namugamba nti ekyo geno kola umura omuntu singo gamba nti subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi nochogera emirundi 10 subhanallahi bihamdihi subhanallahi bihamdihi subhanallahi bihamdihi ogenda okwebaka nochogera emirundi 10 owandiikibwako nti okoze hijja neki na umra namugamba ekyokusatu ekyokugamba nti weebake kakasa ng'osasudde buli yenna abadde akubanja. Aisha yagamba nti kati ngende nsasulani ya rasulallah obudde bwakiro namwati kyembadde ntegeeza otegedde kyembadde ntegeeza weebake nga osonyiye oyo yenna eyakusobya eyakunyiiza negisembayo tulaga busiraamu titulina tubulekera
bwe bulungi kyekirungi tufunamu ekyokuna namugamba nti sabira ku bannabbi ba Allah n'ababaka baani ba Allah subhanahu wa ta'ala basabirako Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala al-anbiya wal mursalin kiwedde ebigambo bitono nnyo webake ani gwe kimenya olulimi gwe kintu okutula olulimi ng'asome ku luwallahu ani tewali byonna bintu biki kalamu ni yasir bigambo biki byangu nolwekyo tetulina tulekera bukibu kisibusira nabbi sallallahu alaihi wasallam beera ku mbeera y'abavubuka mwattu yakyogerako ng'alaga nti omuvubuka alina okuwangaala mu mbeera zino yatulaga ebintu abavubuka tutera okuwangaala naye nga ate ffe tubimenyawo oba oluusi tetubitwala nga nki ngansonga nabbi sasa natuuka okugamba naga nti ni'matani maghbun fihima kathiru min annas ni'matani maghbun fihima kathiru min annas ebyengera biri naye abantu twale mu bitegeera tubyonooneramu nnyo naye nga byengera naye omubuuza nti byebiriwo omubaka wa Allah n'abagamba nti ni'matu siha ekyengera ky'obulamu obulamu buno bwe tulina kubeera nga okyassa muvuka genda kuko mu gym okola gym naye ate bagenda mu gym totraining ate kukuba abantu bamenyamba nedda totraining abantu kubajjako byabwe olwokuba nti ofunye amaanyi oli boxer oli okuba ofunye obukodyo nedda naye bikuyamba eyo protection obenga ogikola ki ng'ogirina ng'omuntu you never know oyinza okusinkana abalabe mu kkubo oba oyinza okusinkana embwa oyinza okusenga abatemuvako onyusa ku mirimu gyo obeera n'okwerinda kuba okola tya obulamu osobola okukola emirimu gyo ng'omuntu nga tojja kunafuwa kubanga nabbi yatulaga nabbi sallama nagati kana nabiyullahi dauda yaakulu biamali yadaihi yalyanga muntu yoze kitegeeza bwoba omulimu gwogwo ebyo byokola ebyo mu maanyi gaago kikuyambako so si kuyambako kujemera bujemezi ataani Allah ng'omuvubuka nolwekyo nti Allahu subhanahu wa ta'ala nabbi yagamba ekyokulisa sallama nti walfaragh wa ni'matu alfaragh as-siha walfaragh n'ekyengera kya time we have to respect the time ng'omuvubuka olina okuspectinga subhanallah oteekwa okuba era ati obudde bugeraageranyizibwa na saa obudde bugeraageranyizibwa na kufa n'okufa bugeraageranyizibwa na kufa nga bwolaba obudde bwe butambula ne buvaawo n'okufa bwe kujja n'ogenda oba tokyaliwo ng'essaawa bwe zaagenze naawe bwoti bwokola otya kati oteekwa okurespectinga obudde n'okuwa ekitiibwa kyawe obudde buteekeddwa okuba era nga buweebwa ekitiibwa okiraba bulungi wasubhi idha tanaffas Allah agenda wasubhi idha tanaffas alayira Allah subhanahu wa ta'ala obudde obw'okumakya nga buli mu kussa yabuwa ekitiibwa obudde bussa naye nga tebulina mwoyo laysa lahu ruuhu tebulina mwoyo ne bukola ki bubeera bussa tuteekwa okuwa tayibu ekitiibwa ni'matul faragh omuvubuka obudde bwo buwa ekitiibwa kubanga bw'onooba tobuwadde ekitiibwa oyinza okusanga ekyo ekizibu era ng'omuvubuka nabbi wegamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti eghtanim khamsa weekuumire gezaako okunoonya nga bwe tuntuka nti wenyagire ebintu bitaano qabla al-khams nga bino ebirala tebinnabakola ki tebinabakujja naye yagamba kyenjagalamu kiri kimu yagamba nti shababaka faayo nnyo otunula obuvubuka bwo omuvubuka tulaba omulungi ku DTV barakallahu fik faayo nnyo tunula obuvubuka bwo obuvubuka bwo obukozeemu ki livwalo ni kuzimba nnyumba nesooka otunuulire katonda we olwaleero akutunuulidde atya naam Allah akutunuulidde atya kubanga omuvubuka bw'ava wansi eno nga badde yeevuluga n'ayingira emyaka 40 naadaahu rabbuhu subhanahu wa ta'ala Allah amukoowoola hadithi lukuluse egamba nti idha balaga al-abdu 40 sana omuddu bw'awangaala naaweza emyaka 40 oyo aba takyayitibwa muvubuka kitegeeza ddayo muvubuka otegeere wansi eno owa obudde ekitiibwa omuntu bw'awangaala naaweza emyaka 40 naadaahu rabbuhu jalla jalaaluhu Allah amukoowoola namuga nti yabun adama owange gwe omwana adamu
balagta 40 sana omaze kati okuweza emyaka 40 ameka ana kati yagakuonyesa wewe kyogamba Mungu yamukowedde amugambye emyaka ana gakoze eki gaweze astahi mink ensonyi zinkwata nze katonda wo an u'adhibuka okubeera nga ngenda kupanishinga ngenda kubonereza namwe ati fastahi minni nange nkwatwako ensonyi muvubuka nange nkwatwako enki ensonyi oleme kunsobya kwatwako nakudi nange nkwatwako ensonyi oleme kunkola ki oleme kunsobya abavubuka abatulaba ku GTV barakallahu fikum banange mukkirize bambi Allah waffe subhanahu wa ta'ala atwagala atugamba nti betuweza emyaka 40 kitegeeza buvubuka twakoze eki twavuddeyo dda ontegedde tudde eno mu buvubuka bwaffe olaba hadithi emu nabbi sallallahu alaihi wasallam olaba nebega nti murru awladakum bis-salah obusiramu tebwaleka muvubuka wa mabiga omwana omuto tebamuleka murru awladakum bis-salah mulagira abaana bammwe okusaalanga esswala wahum abna'u sab'i nga bawezezza emyaka 7 shifta kif nagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam wadribuhum bwe baba baganye okusaala mujjeyo kakibooko mubaswanyulemu mubakubemu ku mbooko wahum abna'u al-ashara kasitaba baliweza emyaka 10 wafarriquhum fil madaji'i omulenzi muwalawo Sumayya oba Thuwaiba naam bwabanga abadde aswala ne Sharuhabiri mu buliri bwe bumu bwe baweza emyaka 10 ne mu buliri bawule ono asulireko omulenzi n'omwana yasulire kiki kaka tulaba abavubuka tuve wansi nga obusembo jja butuwa talbiya kifuta kaif okyaba ndowooza bujja butulabba butukumakuma mpola bujja butusengeka tugenda okuyingira mu myaka giri 40 Allah bwatukowoolera ontegedde ngentwavayo n'ekirungi kitegeeza nti omuvubuka olina okukuuma obudde obwo n'obwekitiibwa obuvubuka agambye nti kuuma obuvubuka bwo shababaka qabula haramika obuvubuka bwo nga tonnabakaddiwa oba okiraba obuvubuka obukoleddemu ki bukuyambye eki oyagala kuyita wano nga bakweka okukola tolanga kigenda kuweesa essanyu ng'olwala ogwowanidde fulaga ya Uganda tolanga kigenda kuweesa essanyu ng'olwala ogwovumbudde ebyalemwedde okuvumbulwa abantu abali mu Uganda wano gwe muvubuka tolanga kigenda kuweesa essanyu ng'olwala pulezidenti Museveni ayinza okutambula mu ggwanga Uganda nga ajjawuwo gwe omuvubuka gwe wazze okulambula azze kukulambulako ebyokoze ki byokuliyetinzeewo byotandise okuyiiya obwo obuvubuka kigambo kiba kinene nnyo kubanga ogenda kubeera good exemplary eri bantu banno ogenda kubeera good example eri banno bajja kukulabirako bokole nti pulezidenti yabadde alambula gundi yabadde nti ono mulenzi mumanya ono muvubuka ono bwati ne bwati ne ku kyalo bajja kwogera ku bulungi kyeka tuziye ku nsonga yaffe ku nsonga yaffe y'amazima nga tugimaliriza omuvubuka twogedde ku mazima agalaba birabikanga ebya bulijjo neetaddemu nti embeera okukyuka nze ku mbeera y'amazima kuba okusomesa kwonna kwonna zakulira mu misomo gyaffe gye tuyiseeko mu puroguramu zaffe ez'emabega naye mu mbeera y'amazima abadde tagakwatirako tuwe ebyokulabirako anti Allah bwe yali atugamba ku ekyo omuntu yenna ayagala okudda gy'ali atebenkere abe wa mazima anti tuwe ebyokulabirako naddala kuba amazima gatambulira mu bulamu bwaffe obwa bulijjo anti mu mbeera zaffe mu kukola kwaffe kuno mbadde nti amazima mugondi kubanga ekituufu nandyegomba okuba nange nga ngaggawala naye abasajja abalaba bagagga abo si bamazima ate si bonna seeka naye bagagga gwanafuna yambuza nti amazima teganyambye wenjagadde ogateeka gwe oŋŋambye ogateeka nze ndi musiraamu era nsaala nsiiba nkola emirimu gyange naye waliwo wentuuka nga yaŋŋambye nti ebambeera ng'alaba nti walina oyitirawo mu mazima ge either mukwogera kwe asobole okumatiza eyo gwayagala bakasitoma we asobole okumaliza yampadde n'ekizampu eri gye twayogerako jalyani eyatunda olugoye olwalimu Imamu Maliki omukozi wa Imamu Maliki n'agamba nti bw'asirika olugoye aba talina gyo kyagenda kukola ki gwagenda kulugusa kati alaba nga yandyetaaza okubanga ddayo naye alabawo loosa ennene y'omuna bizinesi kwegamba ka lutundi luveewo yanakirabire kati muyambeko era
bulotunda ekikyamu oyo gwokiguza kimulage munnanga Allah akwewuunyisa sheikh Allah akwewuunyisa omulabewo asobola okukola ekikolwa ng'awamu n'ekyo omulabewo ayagala ove mu bulamu buno obwensi ate ekikolwa kyagenda okukola nga tekirina kukuwangaaza mu nsi. For example, bakutte bakutadde somewhere kyokka ate oyo avuddeko ensonga bakukwate bakuteeke gye bakutadde ate nga alina okuyitirako ssente ezinaakuliisa era ng'alina oziwaayo. Lwaki ndeese ekyokulabirako ekyo? Omuntu amanye nti amazima tegafiiriza nannyini kuba naki bambi tegamufiiriza. Omuntu ono bw'omulagira ekintu kino Allah yamanyi akyusa emitima gy'abaddu. Omuddu ono akatuli kano kalabe ku lugoye nga kabadde katono Allah ayinza okukamufundiza nga katininya ate nga yeno jwamba n'olugoye n'ogenda ogula lulina unique tewali ku kyalo bw'embeera alukola ki alulina kakana nga alututte gwe nga tufunye mu zambi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga noono mushtari onazugula nga naye agenze muki musanyufu nga takunyigidde. Olunaku lwalo tulabe tugenda kuyitirako mu bantu abatunda ebintu ebyenjawulo. Omuntu wabanga alina sukaali yamutaddemu amazzi either amdan oba nga tagenderedde. Omuntu alina kyatunda mu mazima ge naye ng'alaba nti bw'atateekawo mbeera era tewali kufuna ng'alina kuteekawo ekibeera beera waba bwe tusinza okufuna alina okuteekawo embeera abeeko kyayisaawo asobole okufuna akasente ateekewa nabo bayitako beefuga abantu abo tubazizza tutya engulu seeka. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama albayaani bil ikhtiyar buli obeera ng'ogula kyogula n'onagguza mubeera wamu ne mutegeeragana. Era mu hadithi endala Nabbi sallallahu alaihi yagamba nti da'i bai'i wal bay'ani yubarikihum Allah, leka omuguzi n'omutunzi bo bakanye Allah abateremu baraka abateremu omukisa. Okitegedde omusajja ono sukaali woona enkuba gwe yakubye nga tewabaddewo kigendererwa kyakuzitoya kiro nti azitowe mungi n'omugaa nti Sheikh Haji munnange sukaali bulijjo omugula wano sikuzanko sukaali afaanaganako bw'ati mbadde munnange nkusaba sukaali enkuba yamukubyeko Sheikh wuno Sheikh tutye Allah fenna subhanahu wa ta'ala kubanga Allah gadi ya ayyuha alladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asira. Okujjukira nnyo kwejjukidde Allah kubanga otambulidde ku mazima. Allah omuddu ono wallahi sayukallifuhu Allah ajja kumukaka agaye Sheikh pima sukaali opengende katabu gyosi bwabeera katabu gyosi bwakola atya amazima tegafiiriza nannyinigo kyokka ate buli lwogeesamba gwe noyagala okolle ku khidaa ku kukwenya oba ku kidhibu ku bulimba la budda kizo bagana oyini bwana batakiguddeemu Allah yaba akulabye anta abdallah ka'annahu tarahu fa in lam takun yarahu fa innahu yaraka. Allah kwa minimu ja ibada bannange ne mukusuubula ku ntubeera mukusinza Allah nga betubeera mu swala. Naam nga bwolaba weekuuma okusiiba noga sijja kulya Sheikh ogenze bajjudde ekijwe enkoko weeri wali nabadde nkoze eki tuli mulamanza ntwasiike sijja kulya n'otalya lwaki tolidde anti okiraba nti Allah wakola atya yaraka akulaba kkiriza ne bwoba otunda stokisi kkiriza ne bwoba otunda eddagala eritundwa lyonna ontegedde lema kuteekamu kitali kituufu ku lwaki kubanga rabbul alamin yaraka Allah akola ki Allah akulaba yalla agenti fa inna Allah yaraka hina taqum Allah akutaddeko amaaso abiri akulaba wonna wooba obadde awo sika tulabawo nti mbadde nsaba obatangaza ekintu kye bayita Allah okuteera baraka mu kintu n'okugyamu baraka omulimu gwonna kubanga akasente kano afunye ekintu kyafunye alaba nti akifunye naye kirimu embeera bbiri Allah okuteekamu oba okugyamu anti kati omulimu gwonna Allah aguteekamu omukisa agwessaamu Allah omukisa olw'enteekateekayo gye wakola kyetusooka okukola kyonna omuntu yenna kyoba ogenda okukola kyonna ekisookera ddala sooka omala okweteeka mu maaso gaani ga Allah subhanahu wa ta'ala abange omuntu kkiriza
nkiddamu kikonyeko emabega nti ne bweba bizinensi ya kiki kyonna kyokola kasita ebeera nti efuuse kiki bizinensi eyo ibada njagala onnegattako atulaba omulungi ku GTV tasooka odda baba tunaaliya ovuga bodaboda ovuga ambulance otwala abalwadde ba covid otwala abalwadde ba cancer institute eyembe kyonna gwe kyokola nga kinaavaamu sente ratibu omusaala bakusasule billahi lazim gwe sooka omala okumanya nti bwokikola mu nkola entuufu nga nnungi eyo ibada mulimu gwa kusinzaani wosinzizaani Allah subhanahu wa ta'ala ekyo tulobuziwa abantu tukola emirimu naye nga tetumanyi nti gwe tukola ebeera ibada tuba tusinza Allah wafe subhanahu era mwana wange njagala nkutegeeza be buli lwogukola omulimu gwo ng'ogukoze bubi ofunamu ki ng'okoze bubi mu maaso ga Allah ewandikibwako ekikyamu si either sheikh buli lwogukola obubi imma fihi dhulum ng'olyazamanyiza mu maaso ga Allah wandikibwako kiki zambi kitegeeza nti bw'oba towandikiddwako zambi ng'okoze bulungi ofuna ki ye opposite yayo negulyoka kufuuka kiki ibada okitegedde bulungi noki abatwala bulungi oba ovuga bodaboda oba ovuga kagaali otunda nyaanya kiki kyokola omulimu gwonna gw'osazeewo kubanga gw'onookola kkiriza ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala sooka omale okukkiriza nti omulimu gw'okola oli mu kusinzaani Allah subhanahu wa ta'ala kubanga Allah agambye nti waqul i'malu suratu tauba bagambe Muhammad gamba abantu abo sallallahu alaihi wasallam nti mukole fasayara Allahu amalakum Allah agenda kulaba emirimu gyammwe shifta kaifu kyaba ndowooza Allah ajja kulaba emirimu gyamukola kitegeeza nti omulimu guno gwe tukola ogwo omulimu eyo aya tekwateraga bulazi bya amal akhira mirimu gyankomerero gyokka ne amali dunyawiya n'emirimu gyaffe gyaki gino egyensi aya egikwatako kati omukkiriza omulungi gwe atulaba atuwuliriza omuvubuka atulaba ku GTV kkiriza nti omulimu gwonna gw'osazeewo okukola otunda masuuka ovuga takisi lwaki omuntu yandibadde asuula ebintu mu takisi n'asuulamu sisitemu gwe n'ogitwala kuba bali mu takisi abasinga bavubuka lwaki wandibadde ogitwala lwaki saiduhu kubanga ajagala ontegedde bulungi lwaki alekamu omugugu gwe n'ogutwala lwaki rabbuka yaraka Allah akulaba kubanga singa era oba ogukoze bulungi omugugu ogwo n'ogutwala ku ofiisi ya takisi ku ofiisi ya baasi ne bagulanga onajja wallahi eri Allah inna Allah la yudhi'u ajra amala almuhsinin Allah takendeeza mpeera z'abantu basazeewo okukola emirimu mituufu nga mirungi Allah gyasiima n'ekyo tukubiriza omulobya waffe omulungi kkiriza tubeere n'amazima amazima wetunaabeera nago bannaffe baga nti gatufuula ab'eddembe kwegamba tuleme kufaayo nnyo okufunamu akasente wadde sente tuzeetaaga tufunemu bibiri osobola ofuna esente nenfunamu n'empeera n'okuwa ebinyonyi bibiri seeka awo nno kati tugenda kumulamu ate tukomewo tutandikirawo twagawula lero nga tumaliriza omusomo gwaffe tutunuulire emirimu gyaffe gye tukola tugifudde tutya ab'amazima n'embeera ze tuwangala mu idhnillah kati tukomewo program obubuka n'obusiraamu sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم
نبي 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 kulisayo nnyo okuva mu bulango obwo nkakasa olina kyewaayiza okuva pulogulaamu eno yatandise. Nkujjukiza nti eno pulogulaamu abuvubuka n'obusiraamu bwaffe. Pulogulaamu eno nagambye tulabiramu twagala tubalansinge abavubuka obusiraamu bwaffe tubalansinge edduniya n'obusiraamu bwo ate mu buvubuka bwo oveeyo nga ekisawo kyo kijjudde kikwataganye tubalansinge embeera eyo. Njagala okuddukiza nti gwe wenna wenna eyandyetaaze oba gwe wenna wenna awulira muli nti nga waliwo obusobozi ng'era tukusaba obeere nga owagira pulogulaamu zaffe zino ezaddaawa wano ku GTV ne pulogulaamu zaffe zonna nkakasa zonna tekuli pulogulaamu ezo eswaza. Pulogulaamu ezo zirabibwa n'abantu baffe nga tewali gwejjeewo nti ate abaana musuke mugende mwe munadda kasuke tulabe. Kale no embeera eyo ereetaawo abaana otandika okukuba ekifaananyi bagamba naye taata lwaki atugala tusooke tuveeyo oba maama naye okwekuumire wamu tira nga tukusaba nyiga enamba eno musimu yo onyige star 185 star 9 hash oba mu luzungu star 185 star 9 hash. Bw'omaliriza bajja kukutwala ewali merchant ID. Merchant ID ojja teekamu 11 93 99 3 ojja teekamu 11 93 99 3. Awo nno oba ogenda ku stepu eteekamu ako konna k'oyagala otukwatira ejjamba lyagala okubeera nga otuweereza. Bw'omaliriza oteekemu pin code yo ojja kulaba amanya ga Bilal Television ate ojja kuba otuukidde ddala. Tetufuddeeyo mwezi ki naye owa check tuzifuna yeetaazo ziwa mu kashi buli kimu kisobola okukikola provided bw'oyamba busiraamu okubeera nga butambula. Tuli ku mulamwa gwaffe obuvubuka n'obusiraamu abavubuka n'obusiraamu bwaffe tutambudde tutya era omuvubuka kyasobola okubeera ng'oyambako pulogulaamu za GTV okubeera nga zitambula kubeera ne battaffaali ddene lyogasse ku ggwe ng'omuvubuka ate era oyambye abalala okubeera nga bakola ki balaba GTV ne pulogulaamu zayo enjuvu. Tusaba mwenna abakisobola tusaba bonna abalina basobola okutegeezaako okubeera nga tukwatira ku GTV ate eryoke esituke n'amaanyi amangi okusinga ekyo kyolaba essaawa eno. Tukyali ne Sheikh Omar Badru Kalyango olwaleero gwe tulinayo mu studio zaffe. Tuli mu kuwumbawumba omulamwa gwaffe ogw'amazima. Amazima gano tugaluddeko lwa nsonga gakola ebitundu binene ku bulamu bwaffe ng'abantu kubanga tutambula n'abantu betuwangaala nabo n'amazima bwe gatabeerewo ensonga yakyabamu baawukanamu gundi oyo si wa mazima ogenda kolagana ne guno naye siki si wa mazima akakomekereza ensonga alina kye yalabako. Tutunuulidde obulamu bwaffe obwa bulijjo tusooke tuyitireko mu basuubuzi. Omusuubuzi asobola okuba walinga alina amazima. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim sallallahu alaihi wasallam. Abatulaba bulungi ekisookera ddala njagala abawuliriza n'abatulabirako ddala okkiriza okimanye nti tewali muntu yenna ava mu mbeera gy'abaddemu eitha mbi oba nnungi okujjako agimugjamu yoyo yamwetondera. Simaanyi ge simaanyi sajja akeera ebintu alina ebiwera alina wajja stock alina ebyateesi n'otereka essaawa eno ebiriyo kwengamba nti ebyo tuba tulina okwogera kubeera nabbi yabyogera ku salasama. Nabbi yagamba nti Allahumma bariki ummati fi bukuriha hako mazima. Allahumma bariki ummati fi bukuriha, Allah nkusaba ogaggawaze oteeka omukisa mu maali y'ekibiina ky'abantu bange olw'okukeera kwabwe nga bakeera okugenda okukola. Naam bakedde bagenza okugira ki bagenza okukola naye assuming that nti byogenda okukola bya haramu Allah nabiteekamu baraka abadan. Naam
nete weewuunya lwaki bitambula nnyo. Okutambula nnyo si y'ensonga olwokuba ebyo basinga okukola ki okugula nedda sajja alita n'amazaawo ate n'alita n'ebirala gwe mazaawo ono ng'asuzaawo naye temusobola kwenkanankana mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nedda. Naam, era ono ebibyo bijja kutambula mu ntambula gye binaatambulamu naye ng'aliko obusaasizi n'okusiimwa kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omusajja alenti bw'atuuka yasooka okusasula y'amazaawo amangu. Naam, gweno bwa buli munaku 3 gwengoga abannaye simulina naye tekitegeeza nti adde ku kikyamu alina kusigala ng'era akyali ku mazima. Kiri kiwabuuzizza nti omuvubuka ono akoze ata. Njagala kukujjukiza atulaba omulungi nti ebintu byonna bisoboka. Ebintu byonna bisoboka. Nibisoboka ddi? Bisoboka singa ozza eri Allah jalla jalaaluhu. Nabbi mu hadithi emu yagamba nti man wukkila bishay'in wukkila ilayhi. Ontegedde? Omuntu bweweesa ku kintu n'okyeteekamu n'okyesigamirako n'okisuubiriramu era bukyakumakya ng'ekyo kyennyini bwe kigenda okukola ki okubeera. Bw'onooddira obuvunaanyizibwa bwo obulamu bwo n'obuzza eri Allah kyagenda okukolera. Fa inna Allaha la ya'ya, Allah takoowa. Bw'onoogenda eri bantu banno nga bw'ogamba ebizibu byo bajja kukoowa, bajja kuba enduulu. Abavubuka b'olwala baziyita alamu. Ontegedde? Bajja kukubira alamu zivuge naye dda eri Allah omusabe. Ontegedde? Wa Zakariya idh naada rabbahu rabbi la tadharni farda. Tunulira abatusookawo bakolanga batya baali bavubuka. Nabbi Zakariya musajja mukadde w'emabega. Zakariya Allah idh naada suratul anbiya idh naada rabbahu yasaba n'awanjikira omulezi we Allah rabbi la tadharni farda, mukama wange tondekanga ndiyegeyege ndi wannamunigina wa anta khairul warithin. Allah gwe mulungi gwozzaawo ne bukya kumakya Allah nti fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Otegedde Allah yamwanukula. Shufta kayf olaba ndowooza nolwekyo kiki tugamba tudde eri Allah byonna bisoboka. Allah yagaba, Allah yagaggawaza. Gwe tulina ffe okugamba teri kintonde kyonna kirimu no mu nsi illa ala Allahi rizquha. Allah yakitegekera dde ebyokulya byakyo. Nolwekyo nti omuvubuka tulaba mulungi ku GTV kkiriza ebintu byonna bikola ki? Ebintu byonna bisoboka. Naye waliwo ensonga zino wammanga nga tumaliza puroguramu yaffe n'eyolwaliro era nga tuggalawo puroguramu yaffe n'ey'amazima. Ebintu bino wammanga bireetedde abavubuka n'abasajja abakadde abakuze mu myaka. Biki ekituleetedde ova ku mazima? Bino wammanga ekisookera ddala ziri ensonga nga 4 oba 5. Awalan, abantu twagala okutunuulira abatuli waggulu. Anti tusobola nafufunye nyegenyege. Twagala ego nno gwe mushikiro munene bwe buzibu obunene. Twagala kutunuulira bali luddawa. Olunaku lwaleero byayingira ekibuga Kampala atunuulira omuntu omu. Abamu ku bo abasinga batunuulira ani? Hamu Kigundu. Weebale bamulabye adda mu kifaga mbu weebale nnyo. Awo katwogere nakwoyo yennyini. Hamu Kigundu gwe tuba tutunuulirako yekka. Hamu Kigundu njagala gwe atulaba bulungi omuvubuka ku GTV. Connection za Hamu Kigundu zalina, contact za Hamu Kigundu zalina, gwe zolina. Ekyo kyokka sooka okitunuulire kyokka gwe zolina. Nyinza okugamba tulwala Hamu Kigundu ayinza okukwata essimu wano n'akubira mufuti wa Uganda nga gweyo kapasite togikola ki? Hamu Kigundu ayinza okukwata essimu wano n'akubira president w'eggwanga lino nga gweyo kapasite togikola ki? Ayinza okukwata essimu n'akubira General Salim Saleh nga gweyo kapasite togikola ki? Eyo level, please my friend, ekituleetedde ebizibu twagala kutunuulira abali luddawa. Tujja kyetesekako hadithi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kino kyennyini kitwogera. Ontegedde? Buli lw'otunuulira akuli waggulu seeka tosobola kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Bwetunyandi waggulu nja kusaba nsobola okusanga. Anti byebizibu ebituleetedde gundi. Byebizibu bye mbadde nkugamba nti zino zimu ku nsonga. Ensonga emu ku zo kutunuulira ali luddawa abatuli waggulu. Kati olwaleero oyagala kukola competition ne Godwin wava no.
oyagala kukola competition ne agasekalala hagisekalala oyagala kutandika okuteekawo munafasha ovuganye seka eyo ogenzi wala abakuliridde emyaka tugende katumwa omumanyi kali abo bageza katumwa simanyi myaka gyalina ne samuna we bali tutunulye kwabo kali bali mu luvubuka kali nali one day nali mpuliriza samuna ng'ayogera natya yagamba abantu mundaba wano temanyi gye nnava zizimu ku point zemanyi abavubuka bazitegeere bulungi yagamba yalinga asindika kagaali mu katale kenatetawo samuna kagaali kanaka amatooke nalinga n'emyera awo mugende mumubuuzi okira bulungi olwaliro afuuse kirala mu ggwanga agaba emirimu abakozi balina tebamanyikiddwa balinga mu 1,000 naawe omuvubuka kisoboka osobola okubeera bwotyo kisoboka yumkin hatha katatonoli asamuna atunulewa nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu ayagala okwebaza Allah azza wa jalla totunulira ali waggulu tunulira man asfala mink tunulira ali wansiiwo gwe gwosingako ne bwona otunulira kusinga emaali tomanyi samuna alina myaka emeka gyamaze nga ali mu struggle tomanyi godi wava munno myaka emeka gyalina era amaze ebbanga kyasobola okukola endagaano n'abajamani babenga benzi zonna mu Uganda zitukira wani wagodi wava munno tobimanyi kate gwe otunulira oyagala olwaliro avuge mugita mpenkoni nawe gyagala okuvuga olwokuba eriko erinnya Gordon eriko gundi na ebyo ebitwedde emitawaana omuntu anaasowa ne balutakabali garaimi ebiko amazambi amaki amanene nejjukira nti ene ukwata kamukamu mpola mpola ojja kutuuka ku basajja abo mpola mpola kubanga nabo gye baatandikira mukwano gwange Haji Ibrahim Muwanga Kibirige byemuke ebigambo byeŋŋamba nti ffe twava wala in fact yawandiisa ekitabo kyabuvunanyizibwa nnyo era omuvubuka omulungi mbadde kkubiriza ekitabo ekyo Haji Muwanga Kibirige kyewandise okigule olabe ojja kwakivinga naye kati twatandikira wala bamuzaali wali bbugwe webamuzaala wala nnyo olwaliro mugagga ontegedde hoteri eyo mukuzisita hotel mugagga avudde wala naawe osobola tandika n'akatono kyolina okukola amazima ge tukwagazaamu bw'oba osazeewo okutunda kyonna kyoyagala okutunda atulaba omulungi ku GTV wallahi akkiriza obe n'amazima omusajja ajja kubeera mu mmotoka agambye nti temera kiro ennyama awo ntemera kiro ennyama ntiramu kiro 4 kati mu kiro 3.5 ago si mazima agenda okutuuka ewaka ye tamanyi agamazima gafudde ate agerage nti mbadde gula ennyama ennakasolo bagamba mpe kiro 4 nga zimala ate lwaki eno yola kitegeeza oganye ensonga ezo totunulira ali waggulu bwona otunula ennyo ali waggulu tojja kwebaza Allah ate ojja kulwana nnyo tunulira engalo zo Allah yazikuba ziri engalo 5 shekhe tezenkana buli lwogezaako okulwanyisa olugalo luno kanaakannasu oba n'oluddako oba ozizenkanenkanna luno zijja kubuukayo mu nnekya yaazo zijja kukutukayo zimenyeke bumenyesi zisobole okwenkana zino naye zireke mu levo Allah meyazikola ki muyaziteeka kitegeeza kitunoonyamu tunulira akuli wansi osobole okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala ekyokusatu bw'oba oyagala okubeera omuntu ow'amazima kkiriza bino wammanga omusajja akutumye nti wallahi ettooka ewaka mu budde bwennyini bwaggambiddemu bw'oba olitwalirayo ewaka akubidde essimu sirina mmere waka ewaka tewali mmere kati ate laba olutwayo ku ssaawa 10 ekyemisana balidde bw'okola bwotyo oba okumpanyiza amazima gakola emikola ki ogagoberera nokyo shekhe ebigambo bibadde bingi nnyo ne tulaba omuvubuka wafe atulaba bulungi naawe atali muvubuka omusajja omukulu kkiriza amazima gakufuula obwaki ow'eddembe tewali muntu yenna yewa anywerera ku mazima n'ageegattako n'agatambulirako imma mu maka ge oba ku mulimu gy'akola oba wonna ng'ali ku mazima okujjako Allah amuteera omukisa mu byakola ensonga ezizira kugera naye zikoneko bukonyi kino nga bwe tugambye tutunuli ali waggulu kutuukiriza obudde zikoneko bukonyi alimanyi alimagenda tugambye nti ensonga esooka totunulira ali waggulu ekyo kimu lwaki bw'ona otunula ali wagguluwo
tojja kusobola kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Era ojja kulwana olutalo lungi nnyo olawe engeri gy'omutuuka. Nedda tunula ali luddawa ali wansi. Olwaliro gundi covid ali wutudde abantu beegombye okugula obugaali. Nenga gye wadde covid nga tanaba kujja ng'omuntu ajereka avuga akagaali. Abadde alina bizinesi y'eggaali abadde alaja. Kati Sheikh Allah bwamuleetedde. Olwaleero nze muto wange yankubidde nangaba baba nina eggaali ngitunda emitwalo 45. Billahi lazim. Sente baba nnyingi nenga zizigenda ku gaali. Yes. Ontegedde kati waliwo ataata alina kirowoozo nti aligigula naye nga sigga ntakitajagala ajagala naye emitwalo 45 anaagijjawo. Weebaze Allah. Ensonga esembayo tugambe nti beera n'amazima ebbanga lyonna bw'olagaana ne bannotuukiriza agaba mazima bw'olagaana ne bannotuukiriza ekifo kye mulagaanyemu woba olaga ate okyusakyusa kkiriza olwane nnyo yeesi yo ebeere nga yeesi ereme kubeera no. Ebyo bituleetedde obuzibu ng'abavubuka n'abasajja abakulu. Tusaba Allah akkirize atuwangaze mu bantu ab'amazima agali n'amadala. Tusaba Allah atutere omukisa mu bigambo bye twejjukanyizza akaseera ke tubadde nga twejjukanya tubeere n'amazima agali n'amadala. Bwe tunaaba n'amazima agali n'amadala Allah subhanahu wa ta'ala ajja kutukolera enteekateeka yaffe mu byendya mu baana baffe ajja kuteerawo abaana bava ku migongo gyaffe ne mu bazzukulu baffe nga nabo bajja kubeera b'amazima ebbanga lyonna. Tusaba Allah akkirize. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika بالعزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gwenno omuvubuka ali eyo ng'amazima obadde ogamba nti gwe ngolaba bye twogeddeko byonna tubadde ku gwe nga tusunaasuna wakyaliwo chance okubeera nga okomawo eka ate obeeredde ku mazima ojjukire Allah subhanahu wa ta'ala nti tukola ebintu byonna wabula buli kintu seka nga bwagambye buli kintu wekikola mu butuufu bwakyo obeera okola ibaada obeera ofuna mu mpeera. Programu Omuvubuka n'Obusiraamu mbadde bumalusenkaayi wano mu studio zaffe eza GTV sawa 10 okutuuka sawa 11 programu yaffe eno bwetubeera tugirindiridde nate tusinkana olunaku olw'enkya. Njagala kubanga neebaza abadde mu production room Jamiu Sekajja, Hassan Hussein ate n'omwami Kiwanuka Rashid n'abakulu mwenna abasigadde. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي